Linya ki njagala erinya nga we nagamba Mukunja okola mulimu ki e Kampala ndi muyimbi bangu bobuchupa Queen Masolo eryo linya lyo nga we banambuza gwani nze Omukunja Ataseera onagaye mbugamba mboli Malaya ate mu bamalaya sikuteekayo bamalaya manyi gye bali bali wali ku kalenda bwebuti abalala bali wakiwa bayimiridde ku mbalaza mukama mulungi sikusanga ako ku mbalaza simanyi oba omanyi zigendako gye siba sibeerangako ku lubalaza mbeerako online what do you meaning for the online I operate online nene kizibu kya mulundi gumu olw'okuba nakulira nnyo ebukunja eyo mu kyalo bingi mubiŋŋamba nga sibikwasa kuli bubi agambye twagala kimubbako aliyeni aliwa oyo ayise olojas twagala kimu vako aliyeni oba omufaananidde aliyeni agambye mbondi wa tinda anze sibira aliyeni ali wano oba omufaananidde aliyeni kati baba n'ekizibu kati tuli ku mbozi endala setinga aliyeni kati omusetinga Wera bidende nze sirina hiyo gwensinza kunsi. Kati ola abafani banga abatufu abo babo bazzi. Wenda musabula bafani banga abatufu babo bazzi. Kati yo settinga wachi. Aliwa. Ngambo na settinga aliye. Ni lwaki omu settinga ngo laba tuli ku bintu birala. Bana wana tuli ku mbozi ya chukamba. Kati omu settinga maro mukuba ogendo weza mawulire. Aliye ni mumaleke. Bangamba mukulu ntambi. Mukama yebala zendo z'omutima gumuluma looza ngenda kulya bintu bi. Ntambi. Nebale munja. Congratulations ya ye ntambi siku mukwagaza. Uyu ye no bukaka funze mbulina. Uyu ye tali yo ye tekyetagisa kunyonyola nnyo. Siyo yo ntambi. Teetaga kunyonyola nnyo. Era nda sirika kubanze munaye. Kyota alye. Olekera baweza Abaweza zitu. Bae bujagaza abatu. Eno kakati yoyobado genda gambacha. Antambi ye amali dizataba anjiramu. Ali contented dinyo. Abalawa gamba jisima junior. Abalawa gamba tamu. Last media TV ya gambie. Ntambi kumaduga alinata inza butalia. Ntambi ya maduga musuka. Olaba yali agala sobele la King Shiba. Omuduga volo guomwe. Una gambie. Who is alien your fortuness? Babo batandise okwesabulira mu comment section. You guys, kati omanyi boba abeera yo nga bakimanyi nti Mukunja talinayo gwe yeguya, kati aleeta n'asettingawo omuntu ng'akimanyi nja mu battula. Naye ndowooza mwagala nnyo ne bujanga mulaba olutalo lwange na olutalo lwa Mukunja n'alien ate tetujja bbaawo kuba alien tulinga baluganda oli bwoya wange. Jase nakuba buno obubwabwe obubizibizibwe bukaluvini kayanja bufango ni fu siti usime bucho kambiona wagaye temumwasa mila nini Mukunja tsa ndambi yalia nawe tatumara ndambi yalia luna msanga nga agenda kuchivuli cha champion good ayagala ate male kumwabya champion good ewa Lwe ya vee yulu mwaya ukana na mwere mwaya kwa mwere kupaka lisa. Meba na yote osale chigambo. No. Kati kwa gabi yomu ye mgena mundi sabuli yomu kwa gabi. Nena kwa nayo gedawana. Kuchipuri cha champion gudo. Mzewe ya hapa kwa nalingenda kushaya champion gudo. Ngambe. Omaya kuchipuri cha champion gudo na isi natani kabele. Nange nina we naiti la. Omaya na isi natani kabele. Yonaji waliji ya kusanga. Banange chigambo chiriwa. So, nalwe nsongeyo. Bukwini, bulijobu ulilila awa wala. Bulidero notu gamba chiku saimo official. Ate naba gamba chini nako zeji. Singa kala katamikafuru mienga nina chaba saja. Mwari gambi umwana uyo uzu. Sikalina nangi mnevu uza. Mukunja toyogera kufango ni gendo jikombo bubina tumba niba nanga abantu bali wano banga mbambo no love masses mayanga yayogede love mass to set the record is clear Mukunja uno yamanye bintu byo yakulya agambye ka video kange kalabye tontuka yadde ne quarter
Agambye olina otuntu tono wetu titwenkana ng'ettama lyange erimu. Nze ndi muzito, nze nazimba paka kuwulira bubi. Siri wa bulijjo n'olwekyo neesonyiwa. Not so. Ntula nchuka chuka mjia konsasi. Mwewa na wetu tude boy. Kukentebe ili mubi ku. Ula chinga tote dira. Mjia kutere ila. Eh? Mjia kutere ila. Kwini jango kuwa interview waka wangi. Kwini tulage kukuchiba nangi. Chichi, tuluwana like kutasa like. Onagai Nesongarachi naga de queen ya je abere wana anyonyo ambule nesongeza. Nino kukiriza ntu wanabawala banji. Wabantu wabaigira monsobie zibazitu se kubalala. Asobolo kuhulira kukwini masolo weda vya nyonyola. Obuzivu waze butia, ebintu vya muwabieko vitia. Peter Kensa nesokula ba muganda wangi. Omuntu asobola kubanga jemwe ekyokuyiga n'amanya nti bwemba mbadde empeereza gundi n'empeereza Jona n'empeereza James n'empeereza Kiwa n'empeereza ani kati kansale ku namba yaabo b'empeereza okategeera so wona asooka okuweereza obuntu bujja kufuluma nga tutegeera na gye bukoze ki weereza head off. Head off ku nze kubulire kankubulire ekintu kino wamanga. Omanyi lwaki business y'obutambi ekyeyongera mu maaso. Ate gye tulage egenda fuka viral era mu abayiga muyigire nnyo ku nze. Omanyi nze saagala limba. Wano mu Uganda? Business katandika butandisi. Business y'obutambi katandika butandisi. Ensonga lwaki ngenda bagamba bwe batyo. Nti Abannayuganda abeeyongera ogenda ebweru okukola be bangi. Basekadama. Sikyo? Kakati omwana wagende bweru okukola afuna omusaala tugeze gwa mitwalo kinaana. Ekitegeera? Mubanga wa security naye nga yeesuza. Ekitegeera? Kakati wafuna egyo emitwalo waliwo ekintu kye bayita obutonde. Obutonde buno busobola okubanja nga mutuufu bwagala fulumya ku lizzi. Obutonde obumanyi? Obwo bw'olina oba nange bwe nnina obutonde bubanja. Okitegeera? Kati obutonde bubanja abaana ababali ebweru okukola wafuluma ebweru ogenda ogula malaya biba bya bbeeyi oba sikyo okukwana nti lwa nsonga agenda kujja kwani atwale omuntu autu angule ekyokunywa oba asasule rumu ate rumu zeeyo nawulira nti za mitwalo nga kkumi ejja wano gyetubalira kaakati n'omukazi omwa emitwalo nga kkumi. Oba n'omu weesanga obwenzi kale bukutwalidde emitwalo ameka asatu kyokka okolera emitwalo kimeka kinaana kitegeeza oba ofiisi emitwalo ameka ataano emitwalo ataano erina osasulako oba osula oba sikyo erina osindika ewamu erina osevinga okakana osigaza sente meka kitegeeza obwenzi bwaki bwa bbeeyi oba tosobola kukola bwenzi mpozi ng'omuntu akuwaddeko bya free to air ate ekitasangika so ekyalayisi ekiriwa ekyalayisi ke kasabbuuni ovuiki nako kalwaza. Naye ate ke kabeera waawo akasabbuuni okitegeera kati ye okuba akasabbuuni agenda afuna omuwala gwakwana eno okitegeera wafuna omuwala gwakwana nga babeera nga bali mu laavu nga mugambo bankubira ku video kolo kuba video kolo ze ziriwo kati oba sikyo ng'ovudde ku video kolo nga mugamba mpeerezaayo ka video nkulabeko mukwano wakulootya ndabeko bintu byange kati omuwala weno agenda kwetaaga ssente ate omuwala weno omusindikira ekyekkumi akuweka video kiba kingi wene Uganda tuogera ku current situation babugabira ku mmeka ekyetaano kingi mulimu nabamu be basindikire ekyekkumi ekyetaano n'ekyebiri ekitundu baffe embeera yatunyiganya nga nkuweereza emitwalo gyange etaano ompeereza akatundu babiweereza abo basekadama okitegeera nze wano nkugamba mazima kati siyugi wano gwe mmanyi yawo ye simuwakanira nedde nno lwakuba yakomawo ensi ekyeyo kyamulemerera ne bamudipootinga
Ono agambye free to air yali wa free to air kwe kulie vyo wele do linga kwa tidwe chisana kuwa konga takusa sudza ya denechi ntu nechimu. Kwa chitegeda. Katijema denku gamba, baseka dama abali ya basinga, baka kana baweleza abana benu, senti, baba we. Ochitegede. Bali bali bwero. Chichi. Chigambie, Omukunja njagala weleza King Sheba Center ampereze ku bitundu bye ebyekyama. Yogeza nze nyongero bategeza mbo wobato yagala mazima gali genyini kwa akaunti yange bako nze wano silimbira sgita b ngita nb ngita chi b olaba chine chintu chetuli okogerako oba echantu seko nze olaba kwa akaunti yange okumulimu abantu abali ku hiding nenga abantu banene ddala nenga tebata pinze mu live yenyini nenga bali eri ku kamoli nga bali mu kamoli nga abantu banene ddala olaba ne bintu ebituuka ku bantu cause tukireze tugani for me I'm famous abantu abamanyi banji ate abantu abandabira ko banji osegera so when such things happen osegera nzijanga tuvudde ku bantu obutambi wali kinze nzemba wadde nsonga yange entufu Lwaki wali kinze ne yakikoze oba lwaki yakikoze okitegeera ne mbabulira embeera abaana abawala ze bayitamu ezisobola okubaleetera okola ki okutumba obutambi oba okubuliikinga cause ali awayinza okweyogeza ne yeyasamye n'agamba Haya kweni, wali kenze wati, mbechiri, wabado weza boyfriend nze magani nali nunyachi? Senti. Omulaya yali gambia, rachi te wagenda nokola, rachi chivi, nemba gamba nagenda nienkola, ngabampe mitwale meka, evidi. Choka expenses za ngozo na kuneta age mitwale ena. Chigeza newe nandi vude kumulimwela, okufuna kwikimana okujuliza wo, okwe yamba yambo sasura renti wange. Nagetinga apu ngandi tempted nga nino sindikachi, Obuntu. Agatambi. Kaisegeza bambi. Abatwala egwange bintu bino mbidabe. Ate chili kuchi. Nze nono baka mpademu mitwale. Tano. Ne waliwa babisindi kida no mutwale. Mga just ya nonya guwakulia. Basa katama badu ndulo obutambi yao. Mutwale. Iye. Baolo bali wano baba weda dalo mutwale. Nga just ina anonya guwakulia isaba anabe. Na soka na agena mtoi na ajikuba chuu. Na mala na haka msindi. Kila mtu walu, ngano nyaza kulisa bana, bingano nyakwebe zao. Ata niyana hati gedambu kwa msindi. Ona agambye ni 15 waka mua. Wale wa agambye Omukunja mpereze obutundu. Obutundu buwe muwe mosende. Kada wango, nisa nubuka kumpe mituwale ebiri uwa marumbula kano. Nopa 15. Ata wale wa seka dama abagezao. Basa baba wala obutambi na munga mansindikida. Na emu kama nebuchi wangu obutundu wange buwe tawe buwe saudi webwe kone. Udida, wale waseka dama bayayi basa baba wala obutambi ni baba gama nsindikida. Nienda kutela kosede. Omwala lakubali yenu bambi ali depressed na teka koseka dama na gano sasura. Mbala baba wala babili. Na mkula katambi. Na mkula katambi. Basajja bana balenzi. Muli baddala uwo okula munna akatambi. Iye gwabo baseka damu bayita bakuzanya bakulira ddala.
Ona agambi ya mbuno dali yukala yugwani nanye bagambi. Zima nchi endike ni. Ifri ni agambi ya kwini mpaku dagalali ya mazizi. Ibibi unawu bana vio? Dagalandi ina. Rakubala ababantu kachukamba kebatambuza kati nze njagala nya basajja era mfiringa nya basajja kati emazi naligaje wako chukamba ate nechilala omuntu eyata David yeyo akavide okwekalinga nsamula amazi obo wakananga nze nkakulaga ngo bagambo okalabi tiyaka tadde yabadde abala kunda bisaba bade bagasula brandi yangi necho nache chiri nze Nejo na chechiri nza. Chechiri nza.